Ewe dendo za mwauli na omukuru Edith Samusuza ya Gwamo Gufo, senior presidential advisor kubiyeye. Wiki yere wedenga tujimalirizako aba promoter basu ulokumante nga baina press conference bayogera kona aba maulire eranga oluchiko no press conference eno mkulu balunywa yalimo ema promotion yalimo ne batubulira ku nteka teka ze balimo bagamba nti bagenda ko side ze gulu eyo okumitinga jeno salimu sale nga ine nsonga za agenzo kubategeza mu wabula bwe batuuka egulu eyo jeno salimu sale yabagamba nti ba promoter mu structure za music nga government baba manyi nebebuza ate jeno abadde atuwa sente eza COVID biki byonna ebintu nga tebitambula bulungi kati omukulu balunywa yatubulidde ensonga nga bweri balunywa agamba nti Kenzo yatutta abayimbi tutandikidde wano ku nsonga z'aba promoter nti budde bonna n'ebivvulu bino bayinza obbikwatamu kubanga baalabye nga abayimbi waliwo ekirala ennaku mitimbagano ne ku TV mwabadde mulabanga abayimbi ennamba nnene nga bagenza okusinkana omukulembeze w'eggwanga ogutali musango tusaba kubategeeza kinaffe bapromota twabadde tukwatiddwa nga balututte eggulu okusisinkana omukulu chief government listener wa OWC General Salim Saleh. Ekintu kino kyabadde kitegeke lwakuba nti tetwasooka kukitegeera kumanya nti kitegeke bwe baatugamba nitugenda kusisinkana jenosale baatuwa deeti yanga 15 era fenna netwetegeka bulungi bwe twetegeka obulungi ako ekimirira ze neekyuka apurapule ne batugamba nti omukulu tagenda kusobola kubeera kujja kumulaba nga ennaku z'omwezi 15 nga 21 netugenda nga 21 emabega mubadde mulaba nti tubadde n'enjawukana nene olutubayo okuba nekyetukola ekyokwegatira ewamu nga tufunamu muffe bannaffe abaleetawo ensasa bugerewo esanga nga bifuzeemu tusasise emabegako nga batugamba okugenda abayimbi gye bali kati mumanyi mwena nti noffe twasookayo ekifaananyi kye baatuwa nga tugenda okwegatta mu kifo ekyo twagenda bapromota bonna mu ggwanga kyakulaba nti tusitumulayininga omulimu gwaffe gutegeerekebwe era gutambule bulungi aya bapromota nga bali eggulu ewa jeno salimu sale balunywa atubuliranga bwe kyabadde kyebaali batugamba nimujje mwegatte tusobole okuba gavumenti ebali kuganizinga mutambule si kyebaali bategeeza baali bategeeza ekintu kirala nnyo kuba bwe twamala okikola bennyininnyini abakulu abo era baafuna abantu abamu muffe abajja ne batabangula omukago ogwo ogwetwamala mu bbanga lya mwezi gumu ne tuddamu ne tusasika tukitegeera luvannyuma nti bwe bamala obbikola bwe batebakwata mukulu balamu twali naye ng'omukulembeze waffe ne bagamba nti onaaleka ekizibu ne bamukwata ne bamuwa minisi kyebaita tulina mu lulimi wano olukola emirimu kyebaita okujja muntu amagumba okumunafuya bamutujjamu ne bamuwa minisita era namugamba kati gwe sirika tuba tuli awo n'atukubira najja n'atuwandikira ebbaluwa n'atugamba nze bannange kati kikikyasobola kukola mulimu guno bampadde oba minisita kati badeesa bandizayininge mu kiseera ekyo twali tulina enjawukana nnene wakati wa ekibiina kye twali tulimu fe twalikoze fenna ekya naffe n'ekibiina ekyagunjibwawo mukulu wa bitekisa kya fufa aya ensonga z'aba promota waliwo ekijja omukulu balunywa akyatubuulira nti enteekateeka ze baliko kinene nnyo okuyimiriza omulimu gw'aba promota mu Uganda kyatubuuseeko nga naye atugamba nti bannange nze sibalaba mu sisitimu era n'asobola n'okufuna obusobozi obukubira director wa UNCCS mu akonfaminge nti nno atumanyi omukulu kyakonfaminge nti tamanyi yo kiri kye bayita promota mu siturakica n'awamu era naye yeewuunya bwewuunya nti yatulabangakoawo ku lubalaza lwe tetumugamba naye mabega wetuvue tebatambula nammwe n'obuyambi omu obadde bujja badde buva mu ofiisi yo mbadde mukikola mutya nti tubali tukikola mubenyi bw'amateeka mwe muli awo muli bakireereesi tewali wemugwa bwe twagenze into discussion faabamu emitwe gyaffe myozeeko tugatta mangu mu statement omukulu zebadde akola yayogeddemu ekigambo kye bayita data nti nno eggwanga terikyetaaga bivvulu bino ebyokubani mujje mukuŋŋanya abantu batuule awo kinywa mubakuba endongo ensi yagenda vacho so kati abayimbi tetukyetaaga bakuŋŋaanye bantu bangi mu kifo twagala babeereeyo bakolere nga agenda mu studio n'alikodinga concert ye abantu ne bagiraba ku masimu ekitegedde kyebaagala okubala nti enteekateeka gye balina bapromote baba tutte eggulu Kenzo n'ekibinja kye ne bakitwala mu state house balunywa agamba nti bino ebivulu eby'abantu abangi babiyimiriza ne mu Kampala ebisinga wulira
government elina fear mu bino bye tukola nze omukuba ali bakola site carnival mu kibuga ensonga ze bawa kesi singa government ebaninga carnival sikubula kwa sente ne bagamba insecurity nti namba azeze zija mu kibuga nga bantu bayitirivu banji bakunganye emitwalo 10 singa wabawe ensasa ge yonane bagamba twagala kusimbula kugenda ku state house musobola kubanyimiriza mutya yensonga eyajja essanyu lya banna Kampala mu kibuga abaali babeera kafuna lunaku lwebaali batambula mu kanivu ne banyumirwa ekibuga olwokuba nti gavumenti eyagala okwenywereza mu kifo weeri teyagala bantu we basobola kuva ne basimbula kyaggisaawo kanivu ne tulowooza nti biri awo bwe kyazze kufungulibwa kwaffe gwe tukola ba promoters gavumenti yamanya yali temanyi nti omuyimbi oba ebivvulu biimplimentingi ba promoter yonge manyi nti omuyimbi wa Kenzo bwagenda wali ng'ayimba nga bantu bakuŋŋaana ala yemu kunteekateeka bwegenda okutambula agamba nti abayimbi bangi bafunye ettutumu ly'amaanyi okuli Bobby Wine mu gihe kimu ku kizibu ekisinga bagende bakolerenga ku TV ne ku social media lwaki abayimbi nga Bobby Wine abayimbi nga Kenzo n'abalala bafunye ettutumu n'amaanyi olw'okuba nti basobola okukuŋŋaanya nnamba y'abantu mu kifo bakuŋŋaanya nnamba y'abantu nga promota yeewaddeyo n'akwata ebintu bye n'abisinga n'akola buli kimu n'amubulayizinga namba ezo kakati ne kifuula abayimbi ab'entalo okuyingira mu bifo bya gavumenti gavumenti kyeri mu kukola kya kunafuya art industry nga etegedde nti ekizibu si muyimbi omuyimbi mwangu wa kontrolinga atya nti omuyimbi bw'ayimba oluyimba lwe bwe baba okulinitralizinga bajja kukikolereeyo system bagirina naye ono promota fanda akwata sente n'azirina bapromota be bakutemu kati akadde kalwa promota bo bagamba okusinziira ku balonyi omwogezi w'abapromota mu Uganda nti bagenda kuyimiriza era olunaku olwaleero leero nga 2007 waliwo ekiwalo kikiwagenda okufulumya naye ng'enteekateeka yakuyimiriza bivvulu byonna mu Uganda baddemu batuule ku mmeeza ne gavumenti balabe oba kisoboka naye nga bo bagamba bagenda kuyimiriza ebivvulu byonna obutaddamu kubaawo statement yaffe ng'abakulembeze twala bagamba nti tetugenda kuddamu kukola kivvulu kyonna era n'oyo agenda okwewaggula n'akola ekivvulu tugenda kudiringa naawe nga bwe tusobola tusooke tuyimirize ebintu bino bye baba tusooke twerwaneko kubanga kibadde kitulya nga tetunnazuukuka katwazuukuse I call upon every promoter to hold tusooke tuyimirizeemu ku ndonga eno abakulu nabo tubafumbire omutwe yensonga eyo aya ate Kenzo baamututte eri yakulira abayimbi balunywa agamba kigenda kubeera bwe kiti okutwala Kenzo okubeera senior presidential advisor abadongo balowooza nti bwe bali mu bakushinga bateeka ku level babakwata mu maaso basimyeyo ekinyi ekinene bwe kiti kyebava bakwata omugwa ne bagukwasa musuuza ne bamugamba guugu leeta endiga zo n'agubaka n'agubateekamu ali mu kukulula essaawa yonna tugenda kugwa mukinya wali naye bategedde nti katutemeeteme bano abasindika baffe tusindika kati ne bajja kufa abasindika ne bapushinga kiri I call upon all artists abalowooza nga bwe tuli mu kulowooza nti omulimu guli mu kugenda tulina programu gye tugenda okukola nga ffe tusobola okukola buli kimu we promoters we can promote everything that we can njagala bategeeza nti tulina project tujiyise state of the nation tugenda kulaga eggwanga lino bwe liyimiridde through art si buli muntu eyagenza wa president oba ali mukusinkana president oba ali mukusinkana jenosale nti mu mativu n'ebigenda mu maaso bino si byogera nga munnabyabufuzi mbyogera nga promota nga mwogezi waba promota waliwo ekigendererwa ekigenderere ekyokuba nti batunafuya okutuuka wetugenda mu kalulu kubanga nze mu bwongo bwange natandise okusensinga nti tuyinza okuba tetugenda kubeera na kampeyini zino eza gazeti ezigazetinga numbers